Ekyamateeka essuula 28 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okukwata ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero, okubikolanga, Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi, n'emikisa gino gyonna ginaakujjiranga ginaakutuukangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Onoobanga n'omukisa mu kibuga era onoobanga n'omukisa mu kyalo. Ekibala ky'omubiri gwo kinaabanga n'omukisa, n'ekibala ky'ettaka lyo, n'ekibala ky'ekisibo kyo, ezzadde ly'ente zo n'abaana b'embuzi zo. Ekibbo kyo kinaabanga n'omukisa n'olutiba lwo olw'okugoyeramu. Onoobanga n'omukisa bw'onooyingiranga era onoobanga n'omukisa bw'onoofulumanga. Mukama anaakubiranga mu maaso g'abalabe baabakugolokokerako. Banaafulumanga okukutabaala mu kkubo limu ne baddukiranga mu maaso go mu makubo 7. Mukama anaalagira omukisa okuba ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'oteekako omukono gwo, era anaakuweeranga omukisa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Mukama anaakunywezanga okuba eggwanga ettukuvu eriye nga bwe yakulayirira, bw'onookwatanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo n'otambuliranga mu makubo ge. Awo amawanga gonna ag'oku nsi ganaalabanga ng'otuumiddwa erinnya lya Mukama ne gakutyanga. Era Mukama anaakugaggawazanga olw'ebirungi mu bibala by'omubiri gwo ne mu bibala by'ensolo zo ne mu bibala by'ettaka lyo mu nsi Mukama gye yalayirira bajjajjaabo okukuwa. Mukama anaakugulirangawo etterekero ly'eddungi eggulu okugaba enkuba y'ensi yo mu budde bwayo, n'okuwa omukisa omulimu gwonna ogw'omukono gwo, era onoowoolanga amawanga mangi so teweewolenga. Era Mukama anaakufuulanga omutwe so si mukira, era onoobanga waggulu wokka so si wansi, bw'otyo onoowuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo bye nkukuutira leero okubikwatanga n'okubikolanga, n'olema okukyamanga okuva mu kigambo kyonna ku ebyo bye mbalagira leero, okugenda ku mukono gwa ddyo newankubadde ku gwa kkono, okugobereranga bakatonda abalala okubaweerezanga. Naye olulituuka bw'otooliwulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye byonna n'amateeka ge bye nkulagira leero okubikola, ebikolimo bino byonna birikujjira, birikutuukako. Olikolimirwa mu kibuga era olikolimirwa mu kyalo. Ekibbo kyo kirikolimirwa n'olutiba lwo olw'okugoyeramu. Ebibala by'omubiri gwo birikolimirwa n'ebibala by'ettaka lyo, ezzadde ly'ente zo n'abaana b'embuzi zo. Onookolimirwanga bw'onooyingiranga era onookolimirwanga bw'onoofulumanga. Mukama anaakusindikangako okukolimirwa n'okulemwa n'okunenyezebwa mu byonna by'onooteekako omukono gwo okukola, okutuusa lw'olizikirizibwa n'okutuusa lw'olifaafaagana amangu olw'obubi bw'ebikolwa bye ebyakusengusa. Mukama anaakulwazanga kawumpuli yeegattenga naawe okutuusa lw'alikumalawo okuva ku nsi gy'oyingiramu okugirya. Mukama anaakukubanga akakono n'omusujja n'okuzimba n'okwokya okungi n'ekitala n'okwonooneka n'okugengewala, era binaakugobereranga okutuusa lw'olizikirira. N'eggulu lye eriri waggulu ku mutwe gwo linaabanga kikomo, n'ettaka eriri wansi wo linaabanga kyuma. Mukama anaafuulanga enkuba y'ensi yo okuba effufugge n'enfuufu, mu ggulu mweneevanga okukka ku ggwe okutuusa lw'olizikirizibwa. Mukama anaakukubanga mu maaso g'abalabe bo, onoofulumanga okubatabaala mu kkubo limu, era onoddukiranga mu makubo 7 mu maaso gaabwe, era onooyuganyizibwanga eruuyi n'eruuyi mu bwakabaka bwonna obw'ensi. N'omulambo gwo gunaabanga kyakulya kya nnyonyi zonna ez'omu bbanga era kya nsolo ez'oku nsi, so tewaabenga waaliziguŋŋumula. Mukama anaakuleetangako ejjuuta ery'Emisiri n'amabwa n'olukoovumba n'ebiwere ebitakuwonyezekako. Mukama anaakuleetangako eddalu n'obuzibe bw'amaaso n'okusamaalirira kw'omutima. Era onoowammantanga mu ttuntu ng'omuzibe w'amaaso bw'awammantira mu kizikiza, so toolabenga mukisa mu makubo go, era onoojogebwanga bujoogebwa, era onoonyagibwanga ennaku zonna, so tewaabenga waanaakulokola.
onooyogerezanga omukazi n'omulala anaasulanga naye. Onoozimbanga ennyumba so toobeerenga omwo. Onoosimbanga olusuku lw'emizabibu so toolyenga bibala byalwo. Ente eyo enettirwanga mu maaso go so toogiryengako. Endogoyi yeena enyagibwanga lw'amaanyi mu maaso go so teekuddizibwenga. Endiga zo zinaagabirwanga abalabe bo so toobengako anaakulokolanga. Batabani bo ne bawala bo banaagabirwanga eggwanga eddala, era amaaso go ganaatunulanga ganaazibanga olw'okubeegomba okuzibya obudde, so tewaabenga kintu ekinaabanga mu buyinza bw'omukono gwo. Ebibala by'ettaka lyo n'emirimu gyo gyonna eggwanga ly'otomanyi liribirya, era onoojogebwanga bujoogebwa, era onoobeetentebwanga ennaku zonna, n'okulaluka n'olaluka olw'okulaba kw'amaaso go kw'onoolabanga. Mukama anaakulwazanga amaviivi ejjuta ebbi ly'otowonyezeka okuva munda w'ekigere ky'okutuuka ku bwezinge bw'omutwe gwo. Mukama anaakuleetanga ggwe ne kabaka gw'oliyimusa okukufuga, era eggwanga ly'otomanyanga ggwe newankubadde bajjajjaabo, era onooweererezanga eyo bakatonda abalala, emiti n'amayinja. Era onoofuukanga ekyewuunyo, olugero n'ekigambo eky'obuwemu mu mawanga gonna Mukama gy'anaakutwalanga. Onoofulumyanga mu nnimiro ensigo nnyingi, onooyingizanga ntono, kubanga enzige eneegiryanga. Onoosimbanga ensuku z'emizabibu n'ozirima, naye toonywenga ku nvinnyo yaamu newankubadde okukungula, kubanga akawuka kanaagiryanga. Onoobanga n'emizeyituuni mu nsalo zo zonna, naye toosaabenga mafuta gaagyo, kubanga omuzeyituuni gwo gunaakunkumulanga ebibala byagwo. Olizaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala, naye tebaabenga babo, kubanga balitwalibwa mu busibe. Emiti gyo gyonna n'ebibala by'ettaka ly'enzige eneebiryanga. Munnaggwanga ali wakati mu ggwe aneeyongerayongeranga okulinnya waggulu okukusinga, naawe oneeyongerayongeranga okukka wansi. Anaakuwolanga, naawe toomuwolenga. Anaabanga mutwe, naawe onoobanga mukira. Era ebikolimo ebyo byonna binaakujjiranga, binaakugobereranga, binaakutuukangako okutuusa lw'olizikirizibwa. Kubanga tewawulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo okukwata ebiragiro bye n'amateeka ge okubikola. Era binaabanga ku ggwe okuba akabonero n'ekyewuunyo ne ku zzadde ly'ennaku zonna. Kubanga tewaweereza Mukama Katonda wo n'essanyu era n'omutima ogujaguza olw'ebintu byonna okuba ebingi. Kyonovanga oweereza abalabe b'Omukama baanaasindikanga okukulumba, ng'olumwa enjala n'ennyonta, era ng'oli bwereere, era ng'obulwa ebintu byonna, era n'ateekanga ekikoligo ky'ekyuma ku nkoto yo, okutuusa lw'alimala okukuzikiriza. Mukama alikuleetako eggwanga ng'alijja wala ku nkomerero y'ensi, ng'empungu bw'ebuuka, eggwanga ly'otolitegeera lulimi lwalyo. Eggwanga ery'obwenyi obukambwe, eritalitya maaso g'abakadde, so teririsaasira bato, anaalyanga ebibala by'ensolo zo n'ebibala by'ettaka lyo okutuusa lw'olizikirizibwa, era eritalikulekerawo ŋŋano newankubadde enviinyo newankubadde amafuta, ezzadde ly'ente zo newankubadde abaana b'embuzi zo okutuusa lw'alikuzikiriza. Era anaakuzingizanga mu miryango gyo gyonna okutuusa enkomera ze empanvu eziriko ebigo ze weesiga lwe ziriggwa mu nsi yo yonna. Era alikuzingiza mu miryango gyo gyonna mu nsi yo yonna Mukama Katonda gy'akuwadde. Era onoolyanga ebibala by'omubiri gwo ggwe, ennyama y'abaana baabo obulenzi n'ab'obuwala Mukama Katonda wo baakuwadde, mu kuzingizibwa ne mu kuziyizibwa abalabe bo kwe banaakuzingizanga. Omusajja omugonvu mu mmwe era omwenaanya ennyo, eriiso lye linaabanga bbi eri muganda we n'eri omukazi ow'omu kifuba kye n'eri abaana be abasigadde abakyaliwo, n'obutawa n'atawa muntu yenna ku bo ku nnyama y'abaana be baanaalyanga nga taliiko ekimusigalidde, mu kuzingizibwa ne mu kuziyizibwa omulabe gwo kw'anaakuziyizanga mu miryango gyo gyonna. Omukazi omugonvu mu mmwe era omwenaanyi ataganya kulinnyisa ku ttaka kigere kye olw'okwenaanya n'obugonvu, eriiso lye linaabanga bbi eri bbo ow'omu kifuba kye n'eri mutabani we n'eri muwala we, n'eri omwana we omuto afuluma wakati w'ebigere bye n'eri abaana be baalizaala,
kubanga anaabalyanga nkisa olw'okubulwa ebintu byonna mu kuzingizibwa ne mu kuziyizibwa omulabe wo kw'anaakuziyizanga mu miryango gyo. Bw'otookwatenga bigambo byonna eby'omu mateeka gano ebiwandiikiddwa mu kitabo kino okubigobereranga, olyoka otyenga erinnya lino ery'ekitiibwa era ery'entiisa Mukama Katonda wo, era Mukama anaafuulanga ebibonyoobonyo eby'ekitalo n'ebibonyoobonyo by'ezzadde lyo, ebibonyoobonyo ebinene era ebirwawo ennyo, era endwadde enkambwe era ezirwawo ennyo. Era anaakuleetangako nate endwadde zonna ez'Emisiri ze watyanga, era zineegattanga naawe, era na buli ndwadde na buli kibonyoobonyo ekiwandiikiddwa mu kitabo eky'amateeka gano, ebyo Mukama anaabikuleetangako okutuusa lw'olizikirizibwa. Era mulisigalawo omuwendo gwammwe nga mutono, newankubadde nga mwali ng'emmunyeenye z'omu ggulu olw'obungi, kubanga tewawulira ddoboozi lya Mukama Katonda wo. Awo olunaatuukanga Mukama nga bwe yabasanyukirako okubakola obulungi n'okubaaza, bw'atyo Mukama anaabasanyukirangako okubazikiriza n'okubafaafaaganya, era munaggyibwangako okuva ku nsi gy'oyingira okugirya. Era Mukama anaakusaasaanyanga mu mawanga gonna okuva ku nkomerero y'ensi okutuuka ku nkomerero y'ensi, era onooweererezanga eyo bakatonda abalala b'otomanyanga ggwe newankubadde bajjajjaabo, emiti n'amayinja. Era mu mawanga ago toliraba kwesiima kwonna, so n'ekigere kyo tekiibengako we kiriri nnyo okuwummula, naye Mukama anaakuwanga omutima ogukankana n'amaaso agaziba n'emmeeme ekoozimba, n'obulamu bwo bunaabuusibwabuusibwanga mu maaso go, era onootyanga emisana n'ekiro, so toobengako kw'otegeerera obulamu bwo bwe bunaaba. Enkya onooyogeranga nti, singa buwungedde, era akawungeezi onooyogeranga nti, singa bukedde. Olw'okutya kw'omutima gwo kw'onootyanga, n'olw'okulaba kw'amaaso go kw'onoolabanga. Era Mukama alikuzza mu Misiri nate n'amaato, mu kkubo lye nakugambako nti, toliriraba nate mulundi gwakubiri. Era eyo mulyetunda eri abalabe bammwe okuba abaddu n'abazaana, so temwabengawo omuntu anaabagulanga.